Tubaniza ku page yaffe the Eye of Entebbe. Eye of Entebbe tulina programs nyingi nnyo ennungi ezisomesa. Tulina urban farming eyebeera buli lwa Monday. Tulina the Inspire Her eya buli lwakusatu. Tulina the Eye Talk Show eya buli lwakutaano. Tulina Worship Corner. Oyinza okuba nga okuva lockdown yatandika tusabangako mukwano okusaba otwegatteko buli lwa Sunday tubeere wamu tusinzize wamu Katonda atuwa omukisa. Olwali tulana ku via Entebbe. Via Entebbe wetukwatira program yaffe ya the Eye Talk Show. Eye Talk Show mutukyaliza abantu ab'enjawulo aboogera ku bintu eby'enjawulo ebizimba ekitundu kyaffe eky'Entebbe, ebizimba naffe ngaffe abantu mu by'obukulembeze, mu bya business, mu by'obulamu, era nga nkusaba nti tufollowinge tugoberere ngaffe aba the Eye Talk Show. Njagala okwebaza abantu abatuyambe ku project yaffe eya Naumba Chakula. Njagala okwebaza omukyala n'amanya Barbara ayatutaddemu ensawo z'akawunga kilo z'akawunga 5. Njagala okwebaza omwami Mwesigwa Julius eyatuwadde ekutya z'omukyere zetwasobodde okugaba. Njagala okwebaza omwana Zahara eyatuwa ebizigo bye twasobola okusiga bye twasobola okutuusa ku bantu bannantebe bannaffe mu wiiki eno. Njagala okukungaera abantu bannantebe mwenna nti bannange mwegatte kuffe mujje mutuyitemu tukwasa ebintu tubikwasa abantu kubanga waliyo bannaffe abali obubi abatalina kyakulya abatalina kyakwambala abatalina kyaki kyonna kyonna nkusaba nti munnantebe munnange oba munnauganda oli wabweru wa Uganda oba oli mu Uganda nkusaba nti twegatteko abannahumba Chakula tusobole okutuusa eri abeetaaga kubanga abangi Bayibuli egamba nti Katonda asanyukira omugabi agaba n'essanyu era nga nkukoola nti jangu ogabe jangu owe kubanga omujja okufunira omukisa. Olunaku lwa leero mu studio zaffe the Eye of Entebbe siri munzeka ndi muno omusajja munnantebe era nga munnauganda awangalidde mu Ntebe aluddemu nnyo era nga mwakulidde taata amanya Bampita Mugisha Peter era nga nkusaba weyanjulire era obuze ne ku bannantebe okutwaliza wamu. Bannantebe mwenna mbalamusizza mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Amanya gange nze amanyire Moses nga amanyire Moses ndi mwana nzaalwa ya kuno Katabi Namate mkulidde mu Katabi Namate mwensomedde awo ku Air Force Primary School omwaka gwa 2006 bwe namala P7 nengenda ku Air Force Secondary School nentuula Senior 4 2012 nentuula Senior ey'omukaaga. Moses ndi musajja mufumbo nawasa nenga nawasa omukyala nga mukazi tulina abaana babiri ate tuli musanyu bulungi era ndi musanyufu nnyo okuba munkyaziza ku programu eno eya Eye of Entebbe era ndi musanyufu nnyo okulaba nti nsobola okujja nensobola okwogera eri abantu baffe oba eri abantu bange. Bannantebe mulabe omusajja gwe tulina leero mu studio zaffe nti musajja munene ate awangalidde mu kitundu kyaffe eky'Entebbe. Naye tetutegedde bannantebe bayinza okutegeera nti okulangaani mu kitundu kyaffe eky'Entebbe. Amanyire Moses abantu ba Katabi Namate mu Katabi Ward Division A banteekamu obwesimbu ne bannonda mbakiikire ku Division A nga kansala waabwe abatwala. Nsobola okubuuza ekibuuzo nti mpulidde nga weyanjula ng'ogamba nti oli kansala atwala ekitundu kyaffe eky'Entebbe. Kansala obuvunaanyizibwa bwe ki? Kansala omulimu gwe ebiseera ebisinga abantu kino bakitwala mu ngeri bakirowooza mu ngeri y'enjawulo. Naye kansala naddala kati kansala nga nze LC Fili kansala wa Division A nga nkiikira ekyalo kyange ekya Katabi Namate okulaba nti nsobola okuleeta okutwala ebirowoozo by'abantu baffe oba eby'abantu kugombolola mu lusungu kye twaliise bottom top approach. Bottom top approach nti ensonga z'abantu zisobola okutuuka waggulu abantu ne bazitegeera oba ensonga z'abantu zirina we zibadde zikoma nga tezituuka eri waggulu. Kati Moses nze nfuusa olutindo eri abantu ba Katabi Namate. Kaŋŋambe bakansala tebazimba kalina zino zempya nti kansala ayinza okugamba nti bannange munonde ngenda bazimbira kalina ku kyalo kuno. Tekisoboka naye nze kyemmanyi nti okutuusa endowooza y'abantu nti egroup y'abantu abawera kati for example nze ntwala
ntwala oba nkulembera abantu 3500 abakatabi namate naye abantu 3500 bonna tebajja kutuusa eddoboozi eri waggulu ali bwegambe bottom top approach oba top bottom approach ebadde taliiwo naye kati nze nafuka lutindo okulaba nti ebirowoozo by'abantu n'embeera z'abantu kubanga mwenkulidde mwenzaaliddwa ate mwempaziza nti ebibadde biruma abantu abakatabi namate bisobola okubituusa eri ne tuba nga tufuna service ennungi okuva mu gavumenti. Nsobola okugamba nti bakansala tebazimba nguudo kubanga tuwulira nti kansala yayinza okulinnya ku kimotoka nga atambulira ku kimotoka nti bannange nze nnimye oluguudo abaatulimba oba kansala bwemba kati nga division bakansala ba division oba division zonna zezivunanyizibwa ku nguudo z'ettaka kati wekiba nti waliwo oluguudo mu Katabi Namate oluyina obuzibu kansala nze nina okugenda n'endoobinga oba n'enkuba omulanga eri bakama baffe kubanga bw'otuuka ku division tulinayo ba town class aba assistant town clerk oba ba technical class abo abatajja kumanya biki ebikwatagana n'ebyalo byaffe naye kasantu ntwala eddoboozi eryo n'endituusayo y'ensonga kulwaki olaba nti oluguudo luba lukoleddwa oluli mu kitundu kyammwe oba ebinnya ebibadde biriwo ne bisobola okukolebwako kansala atulobingira okuva mu ba technical clerks bali abali mu ku division ez'enjawulo. Kansala wange ejja kubuuza ekibuuzo nga gwatwala ekitundu ky'e Katabi Namate kyemanyi Katabi Namate kitubulu Katabi Namate nga yoka kati nga gwe kansala mu kitundu ky'e Katabi Namate kiki kyoga nti nsanze obuzibu wano mu Katabi Namate mu Katabi Namate kyensinza okufuna obuzibu obw'amaani ennyo nti naddala nze kansala wammwe amanyire Moses oba kansala w'abantu amanyire Moses nti ntuukidde mu buzibu bwa coronavirus nti ekirwadde kineeno kizze ne kigoya abantu nga obuzibu buli mu nsi yonna kati nentuukira mu bizibu kati bwe ntuukidde mu bizibu nalibadde nnwana ati tukole ku nguudo n'ebirala ate ntandise okutaasa bulamu bw'abantu okufuna mmere kati abantu tebakola omuntu yali asitula mugugu mu Kampala takyasobola gusitula omuntu yali ayina kyakola mu kibuga Kampala tasobola kikola ali waka omuntu mukadde ayina abaana be bali batunda busoda mu Kampala nga babwetise ku mutwe tebakyasobola kulabirira bakadde abo kati nemba nga mbadde mu kunoonya mmere mu kunoonya okulaba nti abantu baffe bataasa obulamu nga ekirwadde kiri kinabatwala naye ng'obulamu babutaasiza obwenjala. Amuya kansala amanyire Moses nti at least agezaako okulaga nti bakansalas tebajja kulima luguudo najja kukola ki kulobinga nti wabaawo obuzibu ajja kukola ki mbadde mbasaba bannange nti mukole ekintu nga kansala amanyire kyakola akugambye nti mu covid ono alwana okulaba nti at least awonya obulamu bw'abantu abafa covid. Kansala amanyire kati osuubira obuzibu tuyinza bukola tutyo obujjawo nga obuzibu bwolaba mu covid ono obuzibu bwoyogeddeko bwosanze mu kaseera kano kwakamula emyezi mingi. Ekibuuzo ekyo kyombuuza kirungi nnyo tukoze tutya okugyawo obuzibu obwo bonna waliwo omuntu omu oba abakulembeze abamu bagenda ne bagamba nti amanyire Moses kulwaki gw'oliwa neeno gw'ofunye emmere gw'okoze otya kyentegeeza abantu nti omukulembeze ye nayina olina okulaba nga olobingira abantu bo banoonyeze nembagamba nti bw'oba osobola okuwulira amanyire Moses nga yawulira mu bakansala bonna 7-5 kitegeeza amanyire Moses ndi mukozi era amanyire Moses ndi mukozi ngenda kulaba nti nwanira omuntu wange owa wansi okulaba nga ayambibwa tugenda kulaba nga tutambulira wamu n'abantu baffe era kyensaba nti omuntu yenna oba kampuni yenna gye nalaba ntuukiridde bambite mu ngoba era olw'okubanga nti division A nga division A buli bw'otuukayo abateknika sabo bakugamba nti waliwo ssente era oluyimba lwatu tewaliwo ssente lwe luliyo mu mugombolola era bw'olaba kasasiro tutandise okumuyoola mugenda kulaba nti amanyire Moses nga nze nkutte ekitiyo kansala ate nze ndi mu kuyoola kasasiro naye ate nga waliwo abakozi abalina okuyoola ki kasasiro oyo naye olw'okubanga nti abakozi abo tewaliwo ssente mu mugombolola tebasobodde okukola mirimu egyo naye ntaddewo embeera okulaba nga tukola obulungi bwansi nga tuyamba abantu baffe okuba nga tebakwatibwa ate endwadde endala okuva eri coronavirus. Njagala okwebaza muladde nderabidde okwebaza bakansala baffe aba division A. Olunaku lwa Sunday twali tutambula nga tugenda okugaba emmere nasanga chairman personal division A Scholastic awamu ne bakansalazi be bonna nga bali mu kukola bulungi bwansi nga balongoosa ku kitundu kyaffe kya poliisi kasasiro yali awo. Njaga okwebaza omulimu gw'omwakola ogwo nti gwali mulimu mulungi nnyo okulaba nti ate ekitundu kyaffe kasasiro avaawo. Njaga okubuuza abakansala wange amanyire nga bannantebe tukoze tutya okuyonja ekitundu kyaffe eky'entebe. Ekirungi ngenza okuyitibwa mu puroguramu eno nga olwedde nawayiddwa obuvunaanyizibwa obw'okukulira akakiiko ka wakisi
ne production oba ne environment ngenda kulaba nti nwana nnyo nti government program zonna ezijja kugombolola zituuka eri abantu n'okuzirondoola kati ekintu ekyo bwe naba ntandise okukikola n'akakiiko akakampeereddwa okulaba nga tukola puroguramu za gavumenti okutuukirira kitegeeza nti abantu bajja kufuna saaviisi naye mabega abantu badde batya abatekinika abo batekiniko ebyo basinga okuba nga bakola ebintu ebitatasanidde kituufu okuba nga tebabikola olw'okuba nga tebabeera mu bantu naye ffe ng'abakulembeze ababeera mu bantu abakansala ba division bampadde obuvunaanyizibwa okubeera chairperson wa works era ngenda kulaba nti obuyonjo enguudo z'ettaka zikolebwa tusuubire nti ffe nga bana division A bwe tuba nti tulabye oluguudo olubotose kati nja kugamba nga ffe abadde I kubanga ffe abadde I tutambule bantu wangi nnyo ekitundu kyaffe kino kya division A bwe tulaba akantu konna tukukooneko tugambe nti mukama waffe minisita wa works owa division nti oluguudo ono luwaddeko kana akantu omukisa ge mufunye nti mufunye omusajja omulungi omulokole musajja wa kabaka ngenda kulaba nti ebyo byonna nebyokunkubira nga tebituukiridde nti buli kimu tujja kuba nga tukirina mu pulogulamu nga tukirina mu pulaani okulaba nti abantu b'entebe oba ba division A tebabeeramu nakwemulugunya kwonna nga tusobola okubaweereza obulungi mu kitundu kyaffe ekya division A. Njala kubuuza ekibuuzo nti Kasasiro tumulabye nga mwalimu mu kitundu kyaffe kino ekya division A. Kasasiro mungi ojja kutuuka e Busambaga, Kasasiro waali ojja kutuuka e Katabi Namate, Kasasiro waali Enjawa, ojja kutuuka mu Katabi Kitubulu, Kasasiro waali ojja kutuuka ku post office oba Central Ward nga nayo Kasasiro gyali. Agwe olowooza ffe nga ffe abantu b'eno wansi abatali mu bukulembeze abatali mu system tukole tutya okulwanyisa Kasasiro eyo. Kyensaba banantebe nga bwempereddwa woofiisi eyo era ngenda kulaba nti nga nsomesa abantu okulaba nti tusobola okutereeza Kasasiro waffe n'aba nga tazze nnyo okuba nga tumukuŋŋaanya okumutwala nti omuntu nti alina Kasasiro asobola okuvunda alina wasobola omuteeka akaveera ng'omuntu akeeyukyeza okulaba nti Kasasiro asigaddewo asobola okutwalibwa nga division tusobola okumutwala Kasasiro n'akendeera Kasasiro ono bw'akendeera kitegeeza nti sente ezalibadde zigenda nnyo ku Kasasiro tusobola okuziteeka mu nguudo tusobola okuziteeka mu bantu baffe okulaba nga beekulaakulanya. Kasasiro ono ayina omugaso. Kasasiro ono ayina omugaso munene nnyo ayina omugaso munene nnyo era bwe muliba mumpadde omukisa omulala okujja wano okunnyonnyola Kasasiro kubanga pulogulamu ya Kasasiro okumunyonnyola omugaso gwayo munene nja kujja nnyonnyole Kasasiro kuba kigenda kutuuka ekiseera ng'omuntu wa bulijjo okumuggyako Kasasiro olina kumusasula olyoka oteera Kasasiro we kati ekintu ekyo nja kujja nkibasomese nina n'omukugu gwe nja okubaleetera okubasomesa kinakutegeezezaako nti nina diploma mu civil engineering and urban development kati ebintu ebyo byonna package eyo yonna nja kujja omulundi omulala nga mumpadde omukisa nti mbannyonnyole omugaso gwa Kasasiro Kasasiro wa mugaso nnyo era banantebe kyemmanyi nti bwe ndifuna omukisa ne bampa nja kujja mbannyonnyole nti Kasasiro ono ogenda kutuuka nga gwe munantebe omuguzabuguza muntu ne kansongo gigamba nti mpaayo kino otwale Kasasiro wange. Njaga kukubuuza ekibuuzo nga gwe kansala ku division nti Ntebe omulaba wanga tufuuse ekibuga Ntebe mulaba nga tugenda mu maaso nga tumuvinga forward era nkyensaba banantebe mwena mwanirize ekigambo kya city kubanga city gye tugoma okubanga tugenda mu city ne budget ya city ebeera nenneko okusinga kati municipality kitegeeza nti enguudo ennungi zijja kuba zikolebwa amalaaliro amalungi gajja kuba geeyongera mu site yaffe n'eddagala eribadde lireetebwa mu Ntebe lijja kuba lyeyongerako obungi kati kya mugaso nnyo okulaba nti site esobola okujja mu kitundu kyaffe ne tuba nga tusobola okukulaakulana oba site yaffe okugaziwa oba bitundu byaffe okugaziwa. Bannantebe basuubire nti bagenda kufunamu nnyo okusinga bo badde bafuna nga tuli mu municipality kati era bannantebe kye balina okumanya nti site yaffe bwe tuba tumaze okugifuna tugenda kutandika okufuna abagaga okujja okuzimba mu site okuba nga site ekula site gyekoma okukula kitegeeza nti n'emirimu gikendeera ababadde abatalina mirimu gitandika okukola ki okukendeera nti abatalina mirimu bakendeera site ereeta emirimu tulina abakozi abalina okuba nga bakola mu site
abaana baffe abasinga basomye bajja kusobola okweyongera mu mirimu. Mpozi kyenjagala okwogerako ekirala ekibadde mu Ntebe municipality oba mu Entebbe nga abakulembeze baffe badde tebakigoberera nnyo y'ensonga ya airport. Airport ekintu ekyo kinnuma nnyo buli bwe nfuna omukisa okwogerako eri abantu ekintu kino nkyogerako. Airport ennuma nnyo okulaba nti omuntu ava Kyengera ava Mukono n'ajja n'akola Entebbe. Ate nga abaana baffe balina qualifications ezimu oba n'okusinga eri abantu abo abava Entebbe. Kyensaba nti abakulembeze baffe bonna era kino ngenda kukigoberera okulaba nti Entebbe municipality tusobola okuba nga tufuna omukisa nga 60% oba 70% nti abaana baffe be bakola mu Entebbe. N'omulimu gw'okusiimuula n'omulimu gw'okuyoola kasasiro ne guba nga omuntu bamujja Kampala ng'omuntu bamujja Mukono, ekyo si kirungi. Era ekintu kino kyensaba buli akwatibwako alaba ka video ka programu eno nsaba ensonga eno gituuseeyo nti Entebbe municipality ng'abantu b'Entebbe ng'abaana b'Entebbe tuweebwe omukisa ogusooka kubanga ebipapula byonna tubiina abaana balina empapula ne batudde butuuzi. Division zino oziraba wanga tufuuse city division ziba zikyaliwo oba zigenda kusanyuka kwa Munnantebbe ayinza okwagala okutegeera Ntebbe bamutusabikidde bamuleese naye anza badde yesimba okuba kansala bwa gundi nzirawa kwa nchemanyi baliwo bakansala batakola ki abatategera kintu ekyo nga takimanyi bulungi nti division bwezijja tugenda fana bweziti mukisa kugenda kuweebwa abakansala olwedde abaliyo okugenda mu maaso ne programu zaabwe paka 2026 Electoral Commission paka bwenaakola roadmap empya. Mbuza neyaziza okuddamu ekintu ekyo era mbuza ekibuzo kino olw'ensonga nti nsanze Bannantebbe nga bakubagana empawa ne bagamba nti nze ndibafunira omumanyi akole ki ajja bategeeza ekintu kino nga bambagamba nti Entebbe city bwejja obukulembeze 2023 bugenda kyuka eba scholastic oba chairman division A chairman division B bagenda kuva wabula bakansala bagenda kuambuka kati kwebaza olw'okututangaza okwo nti wakati ndaba nti at least wajja kuba wakasera mpaka 2026. Ekibuzo kinyinza okubuuza ekirala nti abavubuka bafe ab'ekitundu ky'Entebbe bafunye batya musaawa eno obukulembeze obuliwo nga kansala Owero Sifiri era bannakatabi namatemu afuna golodi kubanga natandikiddewo okukola waliwo abachina abagenda okukola oluguudo olwa Kampala Road. Tulina oluguudo lwe bayita Kampala Road oluyita ku Central Market ne lufuluma mpaka Entebbe town ne luconnectinga ku State House wali eri. Oluguudo olwo bagenda dutekamu kolasi ow'omutindo gw'ensi yonna batekemu amataala gabe nga malungi nnyo. Oluguudo olugenda kutandika mu nnaku ezitali zawala nnyo. Nasobodde okulobinga okulaba nti abagenda okusima ebinnya abagenda okusita omusenyi abagenda okuvuga betractor nafunye omukisa gw'emirimu 30 nga kansala Sifiri. Kati emirimu egyo 3 already twamaze okugifuna n'abakulembeze abalala mikwano gyange n'abalikinze ne batuukayo. Kati bwe tugenda mu city bye bimu ku bintu bye tugenda okusooka okulondoola bantu baffe bagenda kufunira wa okulaba nti abantu baffe basobola okubeerawo abantu baffe basobola okukola gye tukoma okubanga abantu baffe bakola ebizibu by'okubeera nti olaba abavubuka oba abawala oba abaki abatayaaya tojja biraba obubbi bukendeera. Kati kyensaba nti sitedekejje nga bwe tugyetegereza n'emirimu tugenda kugirobinga ffe tutuledde okukomawo gye muli tubategeeze ekyokola. Neyaziza olw'okulobinga okukola era nkwebaza nti webale kyokola ekyo ekyokulobinga era abavubuka kyemaiti mu kitundu kyo wonavirako oba wonigambye nti njagala ekifo ekiraba gyagamba nti ono tumwongere anja okubuuza nti waliwo services eziri ku division A sente z'abavubuka sente zakyezo bana abavubuka b'Entebbe oba abantu b'Entebbe batapinze batya ne batuuka ku gundi kinasoose okutegeeza nti bwe twayingira egombolola tetwafuna mukisa kuweereza batuggalawo. Kati omukisa gwe tufunye kulwokusatu twasobodde okulokuna twasobodde okulonda era leero lwakutaano neebaza nnyo nti nayiseewo nti bwe nayiseewo nga chairperson wa works kati emirimu gyonna n'enkola ne programu eza gavumenti zigenda tandika okujja mu ofiisi yange okulaba nti tusobola okuyamba abavubuka n'okuzirondera mu departments ez'enjawulo okulaba nti abavubuka baffe bafuna n'okubasomesa kubanga ebintu ebyo ebisinga ebyo programu ezo ezisinga mbadde sizimanyi naye kati nga bwe nfunye omukisa nti mmaze okusembera we ziri mmaze okusembera ku keeki kati ngenda kulaba nti abavubuka nzijja mbategeeze kiki ekyokukola. Tweyanziza
era abavubuka mbasaba nti mwekwata obukulembeze obuliko mujja kufunamu era kati ngira kuloopera ensonga eno ngaffe aba the eye twafunye omuntu najja n'atuloopera natugamba nti ekitundu kyaffe ekya division B ekya division A kirina obuzibu nti twafunye abavubuka abatendeka abantu okuzina naye nga balina ebintu bye bakolera mu gundi eyo mu bintu byabwe ebyokuzina ebitali bituufu era nga nkusaba tesi nti oba osobola okutuusa obubaka oba amawulire gano g'ofunye eri abakulembeze abasingako awo oba okutuyamba okutujuna ekizibu ekyo nasaba nti kitukwatirekomo ensonga eyo nagiwuliddeko ko naye ensonga eyo nkyagenda mu maaso n'okuginyonyereza n'okufuna source Katabi Busambagana naye ensonga eyo nkyaginoonyerezaako era bwe naaba maze okugifuna obulungi nja kwegeejinga police okulaba nti ensonga eyo eterezebwa n'ekirala ntwala okusaba kuneeno abasinga obungi organisation zonna ezisinga NGO zisinga zonna zoogera ku girl child zoogera ku kigambo girl child ne beerabira nti waliyo ne boy child gyokoma okubanga omuwala girl child omuterezezza kitegeeza nti boy child kyoba oleseeyo oba ogenda okuwa omukisa bano abalenzi okusigala nga bakyali mabega naye nze kyembadde nsaba nti buli muntu yenna aleetawo puroguramu yonna eyamba abavubuka asobole okuyamba gender zonna bbiri asobole okuyamba boy child asobole n'okuyamba girl child tujja kuba nga tusobola okuba nga omwana omuwala n'omwana omulenzi tutambulira wamu ogende ku boy child ne girl child nenzija nfuna ku kintu ekya child labor ekintu kya child labor okyogera kiko kinga gwe omukulembeze wate ekitundu kya division A obuzibu bwe tufunye nti child labor okulaba nti sikikiririzamu nganze naye ogenda n'owesanga lw'embeera eriwo ewaka maama asobola okugula ebokisi y'ennyaanya n'agigabanyamu omwana natwala ne balaba nti bokisi ekola ki egwawo naye nze kyensaba abazadde gyokoma okuwa omwana ono agenda akole kitegeeza tagenda kufuna mukisa kuddamu kusoma era nkivumirira nnyo abaana tuleke okubeegejinga okulaba nti bakwata ssente tuleke abaana bano okuba nga bakola abaana bano tusobole okubaleka okuba nga bakula obwongo nga bafuna okusomesebwa naye ekya child labor sijja kukikkiriza era nsaba buli muzadde yenna abadde akikola akireke omwana ono asobole okumusomesa mu ngeri y'enjawulo naye si kubatuma bagende batembe ennyaanya kibi nnyo kibi ddala era ngenda kuwayo ekyokugeza kimu waliwo omwana omu mu ntebe muneeno alina emyaka 14 yafunye olubuto naye ng'olubuto olwo yalufunye mu kuva mu kutunda menvu gabadde yeetikka okitegeera kati oli bwe yamufuna omukisa n'amutwala ewuwe n'amuggyako amenvu ago n'amukwata omwana yakomekereza afunye ki olubuto omwana wa P6 ekintu ekyo kyannumye nnyo ku bulamu bwange kyannumye nnyo naye neebaza Mukama nti omuntu oyo twamukwasiza ab'obuyinza era kyemmanyi nti agenda kukolibwako ng'obuyinza bukola ki bwe bulagira naye ng'ekizibu ekyo kiva ku child labor nti omwana ono singa abadde afunye omukisa n'ayiga ebyawaka n'atasobola kusindikizibwa kugenda ku street okutunda ennyaanya n'obutungulu n'amenvu kyemanyi tugenda kukkiriza abazadde bakole obuvunanyizibwa bwabwe ng'abazadde edda abaana abamu tebasomanga nakusoma naye ng'abazadde batekinga obuvunanyizibwa bwabwe okulaba nti basomesa abaana ebyewaka omwana obutamukkiriza kutaayaaya ekyo kyensaba abazadde tuleke okukkiriza abaana okutaayaaya abaana tufune obudde twogereko nabo bw'ofuna omukisa n'oyogera n'omwana wo ajja kukuzibwa bulungi naye gwe kasona aleka omwana n'asigala ku social media n'asigala ku TV ne TV zibabeerako tubagayidinge tubeere wamu nabo obaana tubakkirize tulabe nti tusobola okukuza abaana baffe ab'omu maaso kubanga kino ekirwadde weekiri tekigenda kugwawo kati olunaku lwaleero katunakkiriza abaana baffe boononeke naye nze kyensaba abazadde tukwatagene wamu okulaba nti tukuza abaana baffe olwekyo ekigambo kyatuwadde asaba nti tuddeyo ku nnono zaffe ezedda nti omwana muyigirize omulimu gwewaka muwe obudde nti bw'oba oli naye muwe obudde obooza essowaani leka ziwa abakozi bokka nti wafuna omwana omuwala ajja okujja ayoza essowaani ayoza engoye wakati kansala agamba nti
omwana mu engaging emirimu gy'ewaka nti asobole okwoza engoye, asobole okwoza ebintu, asobole okusiimuula newankubadde ng'omukozi akola ki nti ekyo kijja kuyambako ku kufuna embuto oba ne child labor obutabaawo nene nnyene okugenda tukole ssente. Nja okubuuza chairman wa WACS nti kolona ono ayisizza atya ebyobukulembeze mu ntebe n'ebyobusuubuzi n'ebyensoma. Coronavirus atunyize nnyo ssentebe yokka wabula ensi yonna atunyize nnyo, naye tusaba Mukama ye mubeezi yekka ajja okutusobozesa okulaba nti coronavirus aggwawo. Naye era ntwalo okusaba eri abantu baffe ab'entebe, abantu banga bakatabina mate, bannange twambale masiki, tunaabe mu ngalo okulaba nti ekirwadde kino kikola ki kigwawo. Leka ekintu kitandike naawe gwe gwandaba sawa zineeno, leka ekintu kitandike naawe okulaba nti tusobola okutuukiriza omulanga ogw'ensi yonna n'omulanga gwa President Museveni. Gwe tomutunulya nga President Museveni wabula gwe tunulya ng'ensi yonna omulanga ogwo okulaba nga gutuukirira. Naaba mu ngalo, yambala masiki, teekawo amabanga, awo tujja kulaba nti ekirwadde tusobola ki okukirwanisa, n'essaala nga nazo tuzitaddemu. Nsobola okugamba nti kakiiko owulira nti koyinza okuba nti kogamba nti bannantebe oba bannadivision B oba abantu bentwala ekitundu kyange ekyakatabi namate kano ke kantu kembalekera oba yentanda gyembalekera. Ekyo nja kiddamu n'essanyu erenje kubanga naweereddwa omukisa okujja okwogerako eri abantu. Ntwala okwebaza chairperson wange wa division A Mama Scholastic Najemba, munange weebale nnyo ebibala ntandise okubiraba nti onyambye nnyo okulaba nti tusobola tuyambye nga bakansala okulaba nga tuweereza abantu baffe. Weebale nnyo, weebaleddera Mama Scholastic yakajja tanamala na bbanga ddene nnyo, naye ebibala bye tusandise okubiraba. Mpozi n'ekirala kino kalowoozo kange oba kigambo kyange eri bakansala bonna betukika nabo ku division A. Bakansala baffe bonna tuyinamu pate za mirundi ng'esatu oba ennya. Tuyinamu aba NRM, tuyinamu aba DP, tuyinamu aba NUP, tuyinamu n'aba independent. Ebyobufuzi byammwe mubireke eri gye mwali munoonyeza akalulu. Nze kyensaba ku mulundi guno, nze ndi wa NRM, naye obwa NRM bwakoma ku kyalo, era ndi kansala wa division A okulaba nga tuweereza abantu. Bakansala bannange aba NUP, aba DP, aba independent, aba NRM, leka tuweereza abantu. Abantu abamu ng'amanyire Moses nina ekirowoozo ky'okujja ku kifo ekirala mu maaso eyo, naye njagala abantu ba division A batufiiringe nti oba bukulembeze obw'emabega badde tebafiiringa bakulembeze, naye ku mulundi guno gwokka leka batufiiringe, leka tukolere abantu ebyobufuzi byaffe tubireke eri. Kyenja okubategeeza bwe tugenda mu kanso ba technicals bo babeera ku saidi yaabwe, naffe tubeera ku saidi yaffe. Gye tukoma okulwanagana tetugenda kuweereza abantu. Nze kyensaba tulondole government programs okulaba nga tuweereza abantu, tubaweereze mu mazima na bwenkanya. Nze ndiwo okuweereza na buli muntu yenna, oba oli wa kibiina ki, oba oli wa ggwanga ki, oba oli wa ki, nze ndirwedde okukola naawe. Leka tuweereze abantu baganda bange, bakansala bannange okulaba nga tuweereza banna division A n'entebe atalaaji. N'ensonga yonna kaseba nga egwa ne mu division B nga division A nga tulina amagezi ge tusobola bawa, leka tukikole. Mukama abankumire kulwa Katonda n'ensi yange.